mukulikeyo mukumula moko wetwakomye utubakitandikira nono naye anonya yenze musuza we masaka wekuse akayimba kabasundiki kubye namba mu big talent yakabi abachala bange mwina musiki nze gabulee wasi ikindese nembera mu kiwanga ikindese eno njagala mukazi ati njagala mukazi w'emyaka ana oba asatu mu etaano ate saagala omukazi mutono andiira emmere yange n'etafuluma njagala omukazi ategeerekeka andiira emmere yange manyi nti nkolerera muntu naye buno bunyama yalwo nakeera oyinza n'okwebaka naye munju niba nga yibasize omwana mu buliri bwe sibwagala obwo njagala omukazi aliko ennyama ngonabadde ngoo njagala esayizi ng'eyo nenjikiriza bimaama nebyennyini era binjulira munambuusa mbunfunira muyewa ekyo mukibuuze bannange bengambako ne bakkiriza saagala obwo butini singa nali njagala butono senga adiina naye njagala omukazi munene alabika obulungi ate njagala nekukola bwe mufuna njagala mutwale n'okukyaki tukatibwe naye ogwo nagolugwe ate n'ekirala saagala kubeera n'omukazi nga simanye waabwe wandwala ku ndagala sirina gye mutwala ngoli omusajja we waffe bamusiba yaleeta omukazi ne bamusiba mu nku ne bamutwala muna manvi ate nga ye yamuleeta ebyo sibyagala nze katonda yamba sedduma obuuza ng'okuziika kwa ddinno yogera ne londodda ezo teziba mpisa tubula naye ku saidi eyange omuntu eyameribe seetagira ddala mbe wano ntambudde buliwamu banjereka bujerezi oli musajja mukadde ebinyiyo konje mukadde abudu mulasi yayimba atya enkulu tenywa bamala kunkubya mbuku nembita sikyafuguma mbagala nnyo bannange gwe sinnagamba kintu ekyo tiweyibaala wiiki eno nandiyitayo ne tukkaanya nze mbeere mu nyumba mpe obuwuulu lwaki emikono gikola nkirina nja kumukolerera mpaka kasitanaba nga mpisa bulungi tampisa bubi obulamu obwomu obusanze otya obulumi obulamu obwomu buntaganya butya omukulu agira n'asiddukamu bw'ati nempulira obusungu abalala ne bangamba gwe oli musiru genda gindi endewa esonde wuwulira esonde eyo awali abakazi abeetunda ningamba negasaagala kambeere wakanji emmere yange naye sijja gendeyo kutawaana n'abakazi bengi kati bwe banzikirayo abasajja nimbivaako nimbeera awo kati aba muno mubyale waffe muno olumugambako agamba ye genda otegeke enzija tajja oba oguza ebintu byo oluusi bimu mbigula nimbigaba bugaji nampulira obusungu bujula kunjala ate bemusanga mukubo njula kumugwako mutuge naye ate nga simusobola olina emyaka emeka nkaaga mwejo olina emyaka enkaaga mweno nibo nkuba nindanga muntu yange naye gapye ekintu kyogenda kyeyagala okuyingirira onoomalako nakyo kyakisobola ate sikisobola olaba temumuvule naye ate omugulu omuntu ataliko magulu atali ng'omuvule nja kumusobola anti wano woka wewabatta nja kusobola nja kutetenkanya enjovu tire masanga lyayo enjovu tire masanga lyayo nja kutetenkanya naye nga sifiiridde mu nyumba bwomu mumanyisaaga olunaku lwe nava ebuddu nijjeko amaseppeewo supapa wasirikeeki ndi muntu gotakyabuuza mbwayimbye ku kyate kati ate abasinga obungi bipakira makerenda tibagala kuzaala ate nkubira esaagala omukazi atazaala mu nyumba ebyokuzaala obyagala enjagala baana aba anti nina omu abeebweru babanyima baana mukaaga nensigazako bali musanvu nensigazako omu eyali eyo naye yafuuka muyaayi mulenzi
kakati jobera wazimba opangisa okola anazimba bamba wenzimba nazimba nyumba yange ya rumwemu ye ya broker mabati mapya broker mpya jeni yalira mbilina byenfumba mu webiri kiwali kyemanjibwa kujja kompozi okugula ebikopo ebisinga byabagenyi ate n'ebisinga bungi imumu ebiri Kasitampo, omanyi bw'ofuna omukazi buli kimu genda okigula. Oba omaze kufuna obuvunaanyizibwa, naye luli ogamba, ngula byaki, ka mbeere na bino bijja kuuma. Naye bw'ofuna omukazi, oba ofunye obuvunaanyizibwa kubanga ye alina emikwano mingi bakazi bane bayinza okujja ne bagamba waayo, oli ngeri ki? Alina kuba wa myaka emeka? Njagala wa 3-5 ana awe nkoma sagala wa 5 ngo yagala bato wanga obadde aga wali wayangambye ngo njagala we 5 nje nine nkaga mwejo mwena kati njagala we 5 ali nkoma banga ki ache neri okugenda mu kibuga uyaba chacha tuba tuchagenda yo sha Oyagala bana kutula. Obango tukangutuke. Nesente nesasula. Habana bo. Bali muka magineti. Ochamala ko mwagala ate oloza nandi badde nzija kukola senga mbanda banga sikyasobola nandi badde nzija kukola nandi badde nzija kwera gabwera zikubanga ndi musajja ebyokuzala biri bitya okyabyagala njagala abaana babiri bo kabe njagala abo omukyala wabayi naye kubaana olimwete fitefu okugenda naye nga yazaalako naye saagala bangi naye n'okusinga njagala omukazi ng'alina abawala bokka kubanga abawala bakola emirimu waka wagenda okusuumukamu obwekyapaale nyeera nga kyakukolera kukolera naye omulenzi saakalira dda olwo katonda wabanga bakuwadde oguma naye ogumisa bigumugumu olw'ekisajja naye saagala mulenzi abakwetaaze bakufunye badda nnako mu kamera abanyetaaga bansanga mu buto kasi kyotuuka mu buto nti twagala omuzeeyi gwe bayita Gabulyeri Lwasa buli omu amanyi sibba era amanyirwa mu kitundu ne bweyogererewo nabaamanyi sibba sivuma muntu kiwali kintu ky'omuntu kyerondaronda naye ng'olabika bulungi onyirira ndya smart okusha zino nolabye nga baazimba senga nandibadde nyambadde endala nze n'obusanga mukulu tuyinza kumanya nti kyabula kukwata ku nkundu era abasinga obungi bagamba sikola nze nkolera ddala nyonyonyonyo naye olunaku olw'essande nkeera mu kereziya oluvaayo ngenda waka nifumbira emmere mbeera awo bwe mmala okulya kyemisana nengenda ku mweso nenjesako ku mweso nimbuvaako ninzira waka nenfumba kyagulo nimiba abakulaba bawe namba y'essimu basobola okubeera nti bakunako mukalemu 07 6 7 9 7 5 soka kubuuza lwanadda hali miranga gyakaba seddumu obuuza ng'okuziika kwa ddinno yogera ne rondodda ezo teziba mpisa tubula naye ku saidi eyange omuntu eyameribe seetagira ddala mbe wano mbagala nnyo bannange anti sente zezikyankima ye nandisimbye ne fensi nezijamba teeka mu nkaaga beebaza okulaba puroguramu abanoonya ate ne mbagaliza omwaka omujja gwabeere gwa ssanyu era gwa mirembe nyereere nyongera okujjukiza bannaffe bonna abatannafuna ababeezi oba abaggalwa puroguramu eno ebeera buli lwa mukaaga essaawa 3 zennyini ez'ekiro wano sijja kusukawo ndi Philip Kagwa akoze ne munnange wiire ali ku kamera
kambagalize omwaka omujja ogwessanyu ate gubeere gwa mirembe myerere gubeere bulungi mwerawo omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku pulogulaamu abanoonya bukoma ku kukwataganya n'abo abatalina baagalwa tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale omuweereza wa mwe w'abanoonya ayambaziddwa aba ML Garments abatuusa amasuuti ag'abaami amasaati n'engatto eby'omulembe okuva ettaka ne France basangibwa ku kizimbe kya Titanic Plaza ku Johnson Street mu Kampala